John and Josh, you look beautiful. I'm sure it's a great day in your life. Nzengenda kuokuwa gamba muluganda, manyi mululira, nzijukira mwajja ne mundaba, emyezi egiyise ne muntegeza nti actually John kwanga gwe manyi obulungi okuvanga muto, naleta munne Josh na mundaga nantegeza nti mu maaso awo myezi egitali gya wala ojja kuba nga bagattibwa. Ne mbalaba nga bato naye nga ntendaba abantu nga bato nga naye bakulu mu birowoozo nga nenninda olunaku lwetulinda olunaku luno era nasanyusa nnyo okulaba nti olunaku lutuuse tuli basanyusa nnyo okubeera wano. Nsanyusa okuwulira ebigambo bye mwogedde buli omu byagambye munne era nsaba ekisa kya Mukama kibabeereko bye mwogedde byonna waleme kubeerawo kintu kyonna kijjawo wakati wammwe kubitabula. Of course mujja kufuna challenges ezo naye nga mwekwasiza Katonda mujja kusobola okukola ki okuvuunuka obuzibu bwonna. Tubasabira Mukama abeere nammwe leero n'ennaku z'obulamu zammwe zonna. Thank everyone here for being here today to celebrate Josh and John. Thank you so much for being friends. I understand they even have friends who came in from the US to celebrate with them. And we pray to the Almighty God that all their wishes and desires do come true. Thank you very much. Congratulations.